Omuvubuka nkubidde essimu yoyo n'ennamba y'essimu gy'akozesezza yeeyo. Ekifaananyi kyennyini ekiri ku profayiro ye ngenza okutunula mu bifaananyi bya Gravity nga ye muvubuka mwennyini amubeera ku kido. Kakati nze navuddeyo buvi ne neemulugunya ne ngamba Gravity wabba oluyimba lwange ate nga ne Gravity akimanye si kipya mu matu ge. N'onyiiga nnyo ku levo nti kati onoonya muntu kumutta. Olw'okuba munnange wafuna omulimu ogw'amaanyi mu ggwanga gwakuuma Gravity omutujju. Kati neebuuzaamu we buli kya ne bakuwa promotion nga gwakuuma Museveni ne bakuwa n'emmundu. Eggwanga ffenna totukube masasi n'otumalamu. Kati kino kindagidde ddala nti guno omuze mugukozesereza ddala ne mubba ennyimba z'abaana. Bambi kannyabo bakasebo we kavaayo ne kaasama ne koogerako. Munnanga abakulu abagaba obulamu abamanyi nti gundi leero y'alina ffa gundi afe nkya ne mukuba essimu ne mutegeeza tugenda kutta tofuluma mu nju. Njagala okugamba muvubuka toyonoona amafuta ga mukamawo n'ovuga ng'onoonyeza ewala ennyo mbeera wano maki ndye wano kuganjano ame. Yangu wakomangu ojjongondezeemu onzite nyanguwe ng'obudde bukyali neme kumala eno budde ku nsi ng'ende nammwe mbakwatira ekifo mbategekere mbayooyootere. Omumwe wasiwukiriro olinga emiwumbo gya mukamawo ttumbaavu. Sikumanyi. Amwai no yu. Naye wennyini tulabika omanyi wanoonyeza nnamba n'onfuna. Kati w'otandika okunka naawe oli sewannaku onoonya kyakulya. Nange era ndi sewannaku wano e Uganda noonya kyakulya ye kyankozesa akayimba kange nkafunemu akasente. Nga ne mukamawo we yakabba era naye kyanoonya kulya. Naye anoonya kulya. Kati olaba mukama wali nazi hiti singa bimeka tannakkuta. Kati ssebo nze nkozi omusango munene nnyo okwogerako olingene.